enduru n'emizira olwalero byefuze studio za Delta TV Tukole programu wakule Ennume bwe badde yetabiddwa mu musayi muto nakanjako aira okuva ku Kalanam Secondary School mu Bulemezi bwabadde atunkane Kalisa Gonza Gambobejja okuva mu saza kya Ddondo. Uganda mu kusooka yalina amasaza asatu. Yes, ngojeko kya Ddondo mpa amasaza amalala abiri agasigaddeyo. Kuliko Mawokota. Otyo. Nebusiro. Obonero butano. Ese se kigambo kino nabaana tulina amakulu amalala ge twetaaga. Nolwekyo bwe tuba nga tetukozesezza kigambo nabaana tusobola kweyambisa kigambo ki ekirala. Nakanjako aira atunse ne Kalisa Gonzaga mu bibuze eby'enjawulo omuli ebyobuwangwa ennono n'ebirala era nga bano bombi batuyanidde mu bbangulo lya Awakula Ennume. Aira sagambye kukanduka ongambye lusuku nagambye kukenduka n'olwekyo tugamba yakenduka ng'ennumba. Ekyenjawulo ku mutendera guno abalabi ab'enjawulo basobolera ddala okukuba amasimu ku mpewo n'okuddamu ebibuuzo eby'enjawulo era nga nakanjako aira afunye akamwenyu ku matama olwa mukadde we okumwagaliza obuwanguzi ku lukomo lw'essimu. Kiki kino kigamba ekikale kibuuse mu nsuwa be wanji nyabo kale nyaba ani ono abawagizi ab'enjawulo obwedda ku ngalo bongerako engoma okusobola okuzzaamu abavunkanya amaanyi. Nakanjako aira kusane Kalisa Gonza Gambobejja bano bombi bayiseewo okwesogga oluvunkano oluddako era nga baliko bye batubuulidde. Tulina bulungi nnyo okubeera nga mpiseewo nengenda ku mutendera ogwokubiri era nga nfunye obubonero 30. Sikomye ku bubonero bwekka nefunayo n'omugatti ogwantakke. Ndabika nebedde ku bubonero 3 era kyensuubira n'oluvunkano olujja sijja kukka wansi wa 3 ngenda kweyongerayo bweyongezi. Tambudde bulungi nnyo naye nga era tukoze ekisoboka bubonero 15 mbuwezezza. Obwedde okuvunkana kugenda mu maaso ng'abavujiriza ab'enjawulo bakwota buliro okuli Kirabo Property Consultancy, Henry Modern Drinks, Dembe Distributors n'abalala. Abavujiriza ab'enjawulo baliko bye boogedde ku luvunkana lw'olwaleero. Bodirisa owa Kirabo Property, oluvunkana luno olubadde lw'amaanyi nnyo era njagala okwongera okwebaza mwenna abavunkanyi bannaye muli basajja bagumu n'abakyala bagumu. Olufunkana luno olubadde lulungi nnyo kubanga lubaddemu ebibuuzo leero ebibadde ebizibu naye abavunkanyi ababiri omwana omuwala n'omwami ekyamazima batutadde ku bunkenke ngaffe ababaddewo nga tubalaba. Olufunkana luno tukkirize nti lubadde lw'amaanyi ekyamazima n'abavunkanyi bonna b'amaanyi kubanga ofundo oba neyunebu kubanga yo yunebu omanya topic nti bwemba tusoma ku statistics nti eteekwa okujja naye wano omuntu akwata yonna gy'asanze. Sabalamuzi wa programu eno Salongo Lusibajjime atusomedde obubonero obuvudde mu luvunkana lw'olwaleero. Vunkanyi mwenna tubeebaza. Kalisa Gonzaga afunye obubonero 14 ate nakanjako aira nafuna obubonero 30. Tubakubiriza ekyapa weekiri ebirabo byonna weebiri kati musome ebitabo tufune omuwanguzi nga yooyo yennyini asaanidde. Lubega Sadati Delta TV amasukulumu.